Ugambe sila vanga ya kufana na, sila vanga ya kufana na mukama. Wanwe chisechi kweka na kwa, wanwe chisechi kweka na kongo sinza. Wanwe chisechi kweka na kongo sinza. You feel happy. Whatever comes, Vera, you'll be happy.
Praise God. My stand is up against you. You know what the devil wants to do? For you to be in so. Hallelujah. Amen. Stand away against some katonda. When God tries to kill you, when they bring him down to heaven, mamu kanyu gango mutwego kuso kanga mamu. His head was done and they left their eyes. Praise God. Amen. Nati weye kuba kunzi. So when he hit down himself, yakuna mbreni damage. Yakuna kanzu nzu. Chokora banti. Nemusambi sitati ya kusuji na kujumati. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Bible tugamba nti kwa roho santo imiride. The Bible tells that for you think that you're standing. When you say, hallelujah. Amen. Mukama yewasi. Vango buya omuto buyimiri de. Because they had a standing. We kufu yewe mbuyaka. The land that has been made. Atoro eto kubunde we guagasach. And when you feel them. Hallelujah. Amen. Satan. The devil. Agezako kutata aganya. He tries to disorganize. Mukama yewasi. Amen. Okusumuru rakoruna korale. For your deliverance. Mukama yewasi. Amen. Nenjagala kugamba we. But I want to tell you this. Obe biuma kwevi. All the machines are on. Over the video. All the notes on. Hallelujah. Amen. I face every challenge. Amen. Hallelujah. Amen. Everything that comes, I have to attack it. Hallelujah. Amen. That you won't love our daughters until all the enemies. When he touches the machine, I'm going to cry. No. Tugenda mu maso. Now we tell you to come and be. Sigala mugenda mu maso. Mbera yo ne kulumba. Sigala mugenda mu maso. Oh sigale bomba. Oba terali bo. Sigala mugenda mu maso. Wanda katonda ya chayo kuna mro. Hallelujah. Wabanga chafuga. When he's still taking control. Tewali chitutisa. No one can hear us. Kama yeva siwe. Hallelujah. Anategera chenjo gera. Praise Jesus. Come back to the room. You're not going to go back the same. Hallelujah. Amen. Togenda Buddha, yo. You're not going to go back the same. You're not going back the same. Oba Sana Yagala. Oba Kayagala. Togenda Mumas. You're going forward. Praise Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Okay. Aha, we could have Bible for you. Open up the Bible. Tugendere dala mu kigambo kya Mukama Katonda. Straightforward the word of God. Hallelujah. Amen. Eh, bulijjo mulowooza togera ku byuma. Kati ke bitaliko. Kamusabe nawe obasitating. Hallelujah. Nsobola okumanya nti ombulira. So that you can Hallelujah. Amen. Praise Jesus. Amen. Hey, omubulizi w'enjiri sebagala owulira. And in fact, sebagala, can you hear me? Hallelujah. Amen. Mukama yebasibe. Praise God. Twebaza Katonda. We thank God. Olunaku luno. For this day. Katonda yakumanya Katonda wakubaawo. Era yateekateeka olunaku luno. Katonda wakulumanya. Even before you could know it. Mukama yebasibe. Amen. Bw'obanga wazze ng'olina ekikuluma. If you came having certain pain. Ejo Jesu bako. I'm tired of that. Togenda kuda yonga chicha aliwo. Minya rais. Oba chiche chifuruma. Oba chichi. Seta agakumanya. Oba chimaze banga chi. Oba chi. Otekwa kugenda ngoli wa tembe mulinya rais. Oba olumusima mutwe. Oba chifuma. Oba mugongo. Oba maguro. Oba mikono. Oba chimaze banga chi. Oba chakaja. Mulinya rais. Somana katondo mlamu. Shibuwa kwa mulinya da Yesu. Hallelujah. Amen. Uka watembe mudachika sino sikiki. We are declaring peaceful in this prayer. Praise God. Amen. No Rachel. Aba wandika. Wandika mtuwe kwa injili. You read the theme. Hallelujah. Amen. Be ready. Wete keke. When Chua is ready. Wete keke mwonyo zibaku.
Amina. Eh, kama bomsa. Wetegeke. Be prepared. Ngogonyeze bakutu se. When the healing is Hallelujah. Ah, etigamo prepared si chaga de possessa ready. Praise God. Amen. Vera mwetefte. Be ready. Ngogonyeze bakutu se. When the healing has come. Hallelujah. Amen. Mukama yebas. Praise God. When you speak like that, you might think I'm speaking upon those who are maybe sick. Or fever. Or cancer. Or cancer. Or eggs. Or cancer. No. Financially. When you are sick financially. Hallelujah. Amen. Nayanga. But olimulwadde. When you are sick. Mkuganja. Or in favor. We will walk. Wherever you go. Shoko zende chota kose. Something you have done and you're not done. They all put on you. Kulechivela negative. Or something negative. Bachiteka kukwe. They put it on you. Tori iko kuganja yate. You don't have any favor. They walk on a minunji vye kanawa. They don't see those good things. Hallelujah. Amen. Yes, as the poor Yamuni. Jesus has come to me. Oh, no, you are the whole thing that brought you from here. Yes, one rich again, deliver. Yes, a poor Yam. Hallelujah. Come, I ever see. Praise God. A day yet as a solar. I didn't say, oh, Pitakaya Galomutima. I just want to say, oh, very good day. That is being open. Hallelujah. Amen. Come, I ever see. Praise God. I think there is a word. I must be your Yesu in Abuzona. Hallelujah. What do I come on? I be Muna. I must be your Yesu in Abuzona. Yevazi we mukama. Whatever it is, Hallelujah. Amen. To eat out. You're going over. To eat out. You're passing over. And I won't be surprised. When you have passed over. Hallelujah. Praise God. Wow. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. I won't be surprised. After passing over. Today's night. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. That He gave us. Okwagala. Love. Okumanya. Was this a desire? See love. Okwagala okumanya chinawa wencha. That desire to know that son has going to be there. Na yete yatua ukakafu. And never gave us the assurance. Okumanya. To know. Yenga bari kola. The way He does things. Hallelujah. Amen. Katinono nako ralero. Even today. Tukilisa. We believe. Tiweru ino kutamula. That has to be. Kama yebasu. Amen. Katitewali chisawala kutola kupake chiyo. So nothing can. Ulinya da Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Okay. Tutu se. Are we there? Chitawe cha Yokana. In the book of John. Esure yokutano. Chapter 5. Nori njiloru soka. From the first verse. Hallelujah. Amen. Zedimu sanyifu. I'm very happy. Merika tonda. To my God.
Because I know what he has done today. It's a very big thing. Amen. Sagara people sing over the lens, the champion. I want to force what can. Or you are demo cigar, go with it, a chow with it. You are free to feel what you are. Naye, where you may have said, one on Napolari. Whoever that came in this place, she knows the choggers and Apukiriza. I don't speak this with faith. Choggeram, where is our Katonda? I speak like a servant of God. Oh, boy, Yagara. Oh, you love it. Oh, but Yagara. You love it. Katonda, again, that pussy sink. God is going to be so that we can get your dreams. And you lost hope. In the mighty name of Jesus. Come, I ever see. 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 Come,
The first prayer. Twabadde tutendereza. We are praising. Era. And
again. Also, we want to sing a special song. Abana no kusumurura kwa mwe. Kubade mwe ebyo. Hallelujah. Abana na others. Okusumurura kwa mwe. Your deliverance. Kuli kuchino. Is on this. Ne chino. Even this. Waliwo. Which is our mama. That brings strength in. Naga e. Ekitegeeza nze mbadde nkaabya kyekyo. Haleluya. N'osanga ng'oliwo. Amasannyalaze gagenze. Togamba sigenda kusaba anaasabira mu kizikiza. Haleluya. Mwe kama yeebasibwa. Naye kati okitegere nti buli mbeera olina okusigala ng'otunuulira Katonda. Buli Katonda ky'akola akikola olw'obulungi bwaffe. Kama yeebasibwa. Katusome ekyawandiikibwa tugende mu maaso. Ngenda kusoma. Suubira olina Bayibuli yo. Gy'osinga okutegeera obulungi. Omulokole. Fuba nnyo ofune ku Bayibuli. Ate si kugifuna n'okiteekanga wansi wa piro. Naye gisomenga. Oleme okulimbibwa. Haleluya. Praise God. Wandika Bayibuli yo tusabe. N'akiwulira n'akola nga bwe kyogedde. Leka kabaka wa bakabaka obujulizi bwe bunywezebwe era omulabe aleme kumwekiika mu maaso era tukwebaza kubanga ekigambo kyo tekiri da gy'oli kujjako nga kituukiriza kyekitumidde okukola yeffe bananyini kigambo kino mukama tukwebaza olw'ebyo by'okitumye okukola mu bulamu bwaffe mu linnya lya Yesu tusabye amiina. Aleluya. Ok soma. Let me read. Bible Jane Soma. The Bible I'm reading. Yawandikibwa mu lulimi oluzungu. It was written in the English version. Suubira naawe gy'olina. Osobola okubisoma n'obitegeera. I'm reading and understand it. Aha, Bible egamba bwet. The Bible says so. Sometime later, Jesus went up to Jerusalem for one of the Jewish festivals. Now, there is in Jerusalem, near the sheep gate, a pool, which in Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by five covered colonnades. Here, a great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been an invalid for 38 years. Praise Jesus. Amen. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" Kama yeebasibwa. So get to come out with your own car. Bible to come here. The Bible showed us this. Chawamunakezo. Then in those days, Yesu, Jesus, Nayamu ke Yerusalem, and went back to Jerusalem. Ngapienze kumkoro kumu. When has gone to Ogwaba Yudaya. When has gone to the feast of Jews. Oba kuchikujuko. Echaba Yudaya. Hallelujah. Amen. Nti mu Yerusalemu kwe yatuuka okumpi n'omulyango ogwayitibanga ogw'endiga tewaliwo ekidiba ekyalina emiryango etaano nti naye ku kidiba kuno abantu bangi baleetebanga abateesobola mukama yeebasibwa baleetebanga naye waliyo bye tutasobola byetuze Katonda abisobole byetuze Katonda tusobozese mukama yeebasibwe. Haleluya. Nti Yesu bwe yatuuka abantu bano abasanze n'alabamu omusajja omu n'ategeera gamba nti n'alaba nze ng'oba olina ekyakuleese.
brought you here. If you are calling your friend, or to come and set up the church, if he came to serve anyone that masks, you can stay with him. But our people are the masks. Hallelujah. Amen. But if you have something, you say that even saw me. Hallelujah. Amen. You feel like your friend is going to die.
Namu, namu, namu. And he saw him. Tinategera. And understood.
Tamazeo ebanga tene. It's taking a long time there. Namuza. Ask him. Oya galokuvo bulonji. And you ask him, you want to be good. Gundi gwe. Abalala weba nyumisa KFC. I don't think they're saying KFC. Mukama yeba siku. Amen. Orobo sabwe toya gala kumanya KFC. So you think you don't have to know what KFC is? Hallelujah. Amen. Mukama yeba siku. Praise God. Amen. Waliwo enimba abantu ze boogera. Nga boogera Luganda naye nga tolutegeera. Hallelujah. Kama yebasi. Praise God. Waliwo enimi. There's sometimes Katonda zayagala. That Jesus wants, or God wants. Tandiko yogera okufanira. May start speaking to today. You want to be well? Eh? Msanjo no simusali la musala. I don't. Kama yeyosi. Na yenga, musimu no muri baby guzo, muri mu baby guzo vi na answer bilizo. There are certain questions that come. Yes or no? Yeah. Why don't we explain too much? Come on, Amen. Amen. Hallelujah. Amen. But we have never seen those things. Nayama put it up with Yaro, they were in my. But those who are grown up from the village, they know those subjects. But we have put it up with Charonga. Who grew up from the village like me? No, get the one in Papua Zikaka God. You got the name and borrow. No, so come to Totorina. Maybe you're getting no cooking, sir. You know what you're going to call it? Nema, you're so getting no cooking. You made the mouth. Chantamade, Chambo, Gugaramuga. You made it the same. You borrow me a more. Now you're wrong, Bella, Kubaya Kukwata. Oh, but I see you. Gamba, Banagi, Wata, Kampa, Tani Kantia. Am I going to start? Kato, you know, Kumunto, Torela. So I will be better. We know you're not. Omugiri Zisaka. So that he can give you the Bible. Hallelujah. Amen. I'm not going to do this. I'm not going to do this. I'm not going to do this. I'm not going this. Person came first. Hallelujah. Amen. Na yetu ina katonda. Even in country. Lero,
chovola omusajja ono ansa yali kugamba nti ye njagala kuwona obaeno naye omanye bye yaddamu leka tugulire olunyo lwomusanu sa abalala balina kye balaga gwe tolina gwe kye bayise siwe ogenda kuyita mulinnya lya yesu Go deeper, one of God. Hallelujah. Speed your yebutasa.
ekitegeeza abalala nabo baagwangayo naye ne bavayo nga tebawonyezeddwa olw'okuba waliwo eyabasoose waliwo omuzannyo ogumbuzaabuza waliwo omuzannyo ogumbuzaabuza era nze nakukyawa era mu mizannyo gyonagenakola nali sigwaga naye ate webajeya bannayuganda guno omuzannyo gw'okudduka emisinde haleluya abantu muba mudduka emisinde mwena ne wemutuukira wamu simanyi bwe basale mpaka bagamba nti wabaawo asoose ng'oba asookayo kagalo oba asookayo oba lugoye osobola okuba mwena nga babiraba ku tivi woba olaba olowooza nti nga batuukiddewo wamu nga tebanaakiwaani naye ne bagamba nti waliwo asinkunyonyola ne bakunyonyola nga bwasoosi naye nga kutusitebusizibadde zezi oba sookayo mutwe zezali nabikyawe haleluya praise god haleluya so ne bano bagwangamu bonna kati balowa ekiwunda akuddemu naawe abadde alumizibwa omutwe ogudemu musiba akuddemu bambe musajja watono ye yali yagongobala akuddeyo haleluya tawonye bamusooseeyo nga tokuddamu okwewalula atadde addeo kyekiseera ng'ebisooto byakoze kyekire ekyewaffe musee abaafukangamu baafukangamu nabagambe ndi mutu betonesigala praise god mukama yebazimanyi haleluya oba oliawo oli yaguddemu ng'ali mu kiprotiki byonna nebigwero mukama yebazi kiki kyengezako okukula abalala we bayise besi ogenda kuyita wani obadde obeegomba nga weekuba embeerayo kuba obadde tonatuuka naye kikyo kigenda kujja nga kiri package kigenda kujja nga oba obuliranga kikusense nosobola n'okusirika inoobuukabuuka n'ogamba nze kyange kyo kyayombaawo ku mbeera eyo yali angwakira mukama yebasi nti namubuuza oyagala kuwona haleluya mukama yebasi akuwa ekikyo mukama yebasi praise god n'abaayo n'atandika n'amuyirawo olugero n'ayiwa dakta mukama yebasi namugamba mukama wange olaba olaba nze munangewe malayika basiigula amazzi bwe njagala kugwayo tolaba n'embeera yange no nali siri bwente oli nali kyasobola n'okutambula naye kati sikyasobola ebyo bayibuli teyabiwandiaa mukama yebasi nsoma bayibuli ngomola mukama akukula emmere ogenda kubiraba byonna haleluya mukama yebasi n'amunyonyola ti munange olaba embaga njagala okugwayo nga waliwo asooseeyo omwaka guli we nasookera okujja nagwayo nga ndinga wakutaano naye nembayo nga siwonye ate we nali nga ndinga alowooza ndinga asoose kyokka waliwo munange eyalire omusibe naye yajja n'abantu be bamusukuma busukumi nze nga njewagula kubanga ono omusajja yali yategeera enkola z'okukidi oba olyawo yali amanyi n'essaawa meka malayika wajira nga ye tatambula mabegeeri nga ye abeera kumpimpaawo abeera okubalama setinzi naye abakyagira bwata aveeyo nga bala balese muzibe basukuma n'avayo n'avayo ng'alaba ono n'atandika kwegeera banange munsike yera nereero sibonye haleluya oba ng'obadde tolina kuyamba eyo si nsonga oba ng'abantu bonna baali bakuvaamu eyo si nsonga ensonga eri nti
atugamanga bwe twali tusomeaaaaa CV. Nebatunula amasomedewa primary yakisomera mulundi Kampala, secondary yakisomedde Kings ebaddako balaba layimale yakisomerakinawa eyoyewa ebalaba sekendule agisomeddewa ebalaba kigaga ss newakubadde mwena mubadde makerere naye katonda wape tayagala kumanyaetayagala kumanyaekyovaolaba bwe yayiwa omwoyo mutukuyamuyira fenamukama yebaswano wetuze tuze kuruzi oluzi olutakyakuwala tekikusalirawo kyogenda okufuna oba wazene ekikopo ogenda kugenda n'ekikopo oba aze kusenera ku ki kimanyi oba onoogabusa amadaala oba wazene eddomola omanyi ogenda okisibula oba wazene etuleera kokeki ekyo kyegenda okukola mu linnya lya yesu katonda wakutanoonya wakusemba katonda kukolera ekyoegambe abalala nga we bayitawo gwe siwogeaino kagano byaluta ebikyali byakugwa mu kidiba kumalako kyakuwala wano nanini kuwonyezebwa yali amaze kutuuka tayagala kumanya oba owenyonyola kotya abantu tubenyonyolera ne batatukirisa abantu benyonyolera ne bakomekerera nga batuyiye munange bampise kumukolo gwokuwerekera gundi naye tenakulaba ngaoyina akapesa kambe nyamba olabanga akava mu lockdown embeera singungi noyogera abcbakapuze nakomekerera ngakugambekenjagala okwamba nondayo nga nakamate wakotose mukama yebas naye yesu waffe ye ne bomunyonyola nebotamuyiasigalalikwekyo naye okumubuuzakyali kiyigiriza nze naawe e tugenda kumala budde mu kwetoloola don sagamuna tugeta ponde boy tewetololera ku nsonga aleluya mukama yebas at least mu kusaba kwa leero njagala osimukeebisa obe ngaabakigwe kibe obukulukyoba olaba yewe yamunyonyola bino byonna hati siina nasigala bomu siina nange bambaako bateeka mpe namugamba kakati ekikulu kiri nti wetike kitanda kyotambula ogende agenda kugongobala obaoliawo abantu bagambaga nabaonanga
ogenda yo waliyo omuleme yalemerawo naye munange musabye bwoba ngaosigazawo akamene okamumpeera kubanga bambala bikata kyayina aleluya kubanga bakyalowooza okyali sisitoli basuletere galanga mulesi kama yebasi akagwamukala omugambe nti naye omanyisisaeyo nga kiri kulwakkibase omugambe meyebale wamberenawo mukama ebyo katonda byakukolera kama yebasi Amen. Hallelujah. Amen. simanyi sizoni wezikyukireeno kampala tezikyukakati waliwo ebifo byogendamu ngaabaagala kawooba oyagala kawali fresh katosaba musangayo sirwakuba tebamulima naye si ye sizoni kama yebasi kasooli musiba mulya mula naye nabamulima entaba sizoni tebafu kati katonda kutadde ku senta ya oba si mu sizoni ogenda kusigala ng'ogenda mu maaso sekibukakyo ayogera mu isaya esulangabo agamba nti laba wakati sekibuga kyo tezirikalwawo emisana n'ekiro ogaga bamawanga busobole okuleeteba omusajja yawona nga tekyetaaga kugwa mu kitiyesu ekiro kyaleero ayagala kusumululeayagala kusumululeme ekyo kikutawanyaayagala kukuwa ayagala musukulu ayagala oddeyo ewamme ng'olina ekitiibwa mu linnya lyesusoma n'akatondoa ayagala abantu webakulabidde bonna bonna baali ku kidiba ekitegeezabo baalina kugwa mu kidiba aleluya mukama yesalaba omutima ekiro kyalinas aze kululootaze kulwamulala mukama yebasi mufakti gamba kuti yabu lwaleero lwange lwaleero lwange isaya 5:7 anaabikulira omukono gwa mukama anaawulira ekigambo kino tugenda kusaba bwe tuba tusaba saba nga bwotasabangako ba mugundi teyanyamba ba mugundi tanjagala gundi kaleme kukwagala waliyo yesu akwagala gundi kaleme kuyamba waliyo katonda ayamba te n'atalangira abantu bakuyabegera ne batulangira singa nanga bakubeera nze singa olyawo mukama yebasibe naye waliyo katonda akolera mukasirise abantu ne baliraba olwisa abantu bye baba bagala kutukolera baagala tusooka baleeta amawulire batuteeke mu papula z'amawulire yawadde gundi kino naye katonda wamba kikuweereeyo ne mutulonga bwebase olusuluka kuluta nga kikulinze ne bakiraba ne bagamba abantu katonda
siyo nechirabe katonda ya chukose katonda wapenda kwakoka ngu ye katonda ye malirira ye katonda yinirira walinya kisindi jesi jiyuguma mukama yebase waba kutandiseko waba kutandiseko akumaliriza katukomya mukulu kiki kyolowoozaako wekyolowooza ti katonda tasobola kyewaleese eri mukama katonda olaba kiringa ekizibu kiki kyobadde otunuulira olowooza byabali kiki kyobadde otunuulira olowooza mulungi we yayita nawe bwolina okuyita nedda waliwo ekuba eriryo galyateekateekebwalyo ngaliiryo abafilipi essula ey'okulolinyolwomwenda gamba nti vera n'olwekyo ekikutawaanya olwekyo kyeweetaaga kyekyaleeta yesu kyekyamuweesa erinnya erisinga amanya gonna ti bwe tunamuyita ebibi n'avunama ebibi n'ayatula yesu ye mukama era ebyo by'oku nsi neyo eby'omugulu obugaga bwe weetaaga obuli ku nsi kuno bugenda kufunamakozesa erinnya lya yesu ekitiibwa kyeweetaaga bwekuva kuna mulondo ya mukama katonda kigenda kuka n'omaze okuyita erinnya lya yesu mukama yebasteekateeka omutima go teekateeka omutima go ng'amaliriza kristo teekateeka omutima go tugenda kusaba tugenda kusaba ebyuma tebiri ena tusaba aleluya mukama yebas mukama yebas kino si kyewaaniramu newala okwensa okujana nga kati yogera abali emalegenolaba ekitalo mukama yebasi naye saba ena tetwekanankana mukama yebasi obaana engalo zo ziri kugwe naye tezeekananaye lugalo mu buwanvu lwalo oba mu bumbi lulina omugaso lwalo era wekosebwa toyinza kukwata kintu toyinza kukulira mirembe mukama yebasi haleluya tugenda kusaba sabira ku ntiko y'eddoboozi lyo haleluya saba kusukuluma eddoboozi lyo saba kusukuluma eddoboozi lyo buli kyona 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 kyolowoozakatonda waffe agenda kukira ababadde bakusekerera bagenda kuja bakunoonyahaleluya simanyi oba waliwo abasekerera mirika naye kati yeddayire ngeka wajogamba njagala kulaba kumadamu kama yebasi haleluya kama yebasi olya ng'abamu balowoozanga nti kampuni ye teriyitamu mukama yebasi bayegamba UBS webe maze kukonda obayiyo UBS webe maze kukonda musitaamu oba okirizibwa kutunda ebintu byowonawo waliwo egakano ekulustaafu tekigenda okukonako olwo nabaali bakusekerera batandike kunoonyerezaako omusajja ono haleluya waliwo wetubeera mu mbeera osoma nga weyongerayo wansawe wekomi yesu weyamuwonya lwali lunaku lwa sali kati abafalisaayo baali balowooza naye yali awo ne batandika okumunoonyerezaako wali abagenda kutandika kunoonyerezaako naye nga bebaali bakusekera ngaagamba kisoboka kitya naye nga kugenda mu maaso nga bibe ebizibu bijja
Amen. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Amen. Those that passed, take our bad. You put them aside. Yeah? Amen. Take our bad. Put them aside. And so God is Kama going to Amen. Vanga Yesu te yaja kukuza msaji one vya ita. Because this has never been done. Ye yaja lechomu maso kubanga te yararu wali kuhonye sewa. Wali ochoma sebanga dene mwongo manaenga tochi kwa kako. Onwaye lola nichawa nikibachi gamba wechi. Then your wife says this. Isaiah namutalo lolo soka. Agamba eni kuro. Zibwe kuro ineri nyalo. Mkama yeva zibwe. Hallelujah. Eni na chende. Kwenye kumukono, dawa kukule mbete, kukula wenzi chese miuma, nemi sime mieche cho. Hallelujah! Let's go! Hallelujah! Wali wabu gato utana wakurabika. Wali wabu gato wabu ndewo kini wabu. Na ye wano wabu gato wabu ndamu bete, atana wakubayo. Na ye wana maro kubayo, nesete na kukwewe unyamu. Come when you devil can go.
Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. God is come on, whoever that came in this place, that's your name. We are going to
katonda gwe batwogere kama yesu osoma ekitabo kyabalamuzi osoma ekitabo kyabalamuzi esweyoka tulaba gideyoni bwe yatematema empagi za baya nga abakungu b'ekibuga bamunoonya okumuvunaana kitaawe yagamba nti bayali waba katonda yerwani buli yenna eyazewa siriwano okumatiza nti nsobola naye nkuwa nekigambo kyamukamakonna obaokikiriza ekiro kyaleero ova mu mbeera kyobadde abamu mwali mwolesewo naye ngaebyo bibadde byavaawo ogenda kuloota ebirootowabadde awawamukaoota ebyensonga oba noolina omubiri n'omusayi nga toli robotikigenda kulira ekisa kya mukama ekika ekikulukuta mukama yebasi haleluya nga kironda yaabo abakuddewo emitima kya nga kironda yaabo abagamba kwe tubadde twakoma nga kironda yaabo abadde tunuulidde muntu yenna naye bobadde batunuulira nga balinga abatakuyamba ekikunoonya nga kinoonya emirimu nga kinoonya endowooza nga kinoonya amagezigo nga kinoonya entambulayo ekigezo ekinaalinyanga ekigenda kuddamu kulinnya mu kifo kikya omusajja ono yali takyetaaga kuka mu kiti kubanga ekitiba kyali kikya kama yebasa ituntu lyalero kabaka wabakabaka tewabawo